Endobeso. Kutenda mu mukabira nzisoro tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Nze mu Endobeso. Hello. Sebo. Hello, Jeba Sebo. Kale nze bampita mukunja wa BTFM mu Endobeso. Sebo. Hey. Ndabo nyambe ko. Hey. Sinakyo njagala omanya. Aha. Nino mukyala gwe nalina. Aha. Bamuyita Bulage manyage. Bamitani? Brenda Sebo. Aha. Kati n'agamba nti alina mukwano gwe mufunira omulimu ebweru. Aha. Mbuna ate yeetaagamu ku ssente. Aha. Naye nekwata obusente bwe nali njiyiza netunda ne ku byange. Aha. Muwa n'agenda ebweru ne bamutwala. Nga akugambye ani agenda omufunira omulimu? Sebo ebweru. Nti ani agenda ogumufunira? Mukwano gwe. Aha. Kati nentetekanya sente nga w'obitegeera ne muwa n'agenda ebweru. Naye ekyanzija enviiri ku mutwe bagamba omukazi yakomawo. N'essimu ye kweri naye nze soogerangako naye. Ate mbadde nsaba omundobeseze manye oba mwali muno mu ggwanga kuba omukazi owange amanyi nti natunda ebintu byange byonna ku lulwe n'agenda ate n'akomawo mu ggwanga nga sitegedde kanza omusajja we mutuufu abakazi balimba nsaba onyambe wawanga mwali manye oba taliimu. Gwe bakuyitaani? Aruna. Bakuyitaani? Mukulu Aruna. Bakuyita Aruna? Sebo. Onayogerako naye? Bakwogerako naye bukyanga naye simbangamba kweri naye nze soogerangako naye. Kyembuuza bwe bamufunye onayogerako naye? Ndadde njala kumanya bumanyi oba waali saala kwogera naye. Kale beerako ku simu tovaako. Kale Hello? Hello? Wanje. Jebaliko? Kale nawe jebale. Ono ngaalinga atali Brenda. Obadde ogamba kisebo. Obadde ogamba kisebo. Ono Brenda? Brenda oli otya? Ndi oli otya? Mbadde njagala kulabako. Obaani ono? Onerabidde. Ani, bade nina ne byenkola ani ono? Soko lindeko nerabidde kyogamba mangu ago. Anti ani ono? Nze omuvubuka gwe wawe essimu ku airport. Essimu ku airport ddi? Eddi? Nibane ubuno si Brenda. Yenze. Anti wali okomawo gwe wampa essimu yo. Nga sikujjukira. Sikujjukira. Olabika wagiwa bangi. Wangi? Singa nagiwa bangi era nandibadde nzijjukira. Kati nkoze ntya oba bw'ona ndabako naazijjukira. Setaaga kulaba nga sikutegedde obaani ono. Anti gamba ku airport ojjukira omuvubuka abaali bajjayo ebisawo. Nkujjukidde ono yansitulirako emigugu. Nakomawo naye nina ebizibu byange. Anti mbadde njagala kulabako. Ate ondabe nakomawo nkugambye nakomawo naye nina ebizibu byange. Anti ebizibu anti kati era bizibu biyambibwako bantu nange nsobola okukuyamba. Ndi lubuto omuzungu yankwatira mu train. Nenfuna olubuto ate we nakomawo olubuto nendwagala. Ati ndi lubuto. Kati gwobeera olubuto tebakulabako. Oli kisiru oyagala kulaba wa lubuto. Nkugambye ndi lubuto. Kyogamba ba lubuto tebabalaba.
oli musiru gosobola okulaba omukazi w'olubuto olaba kisoboka olutali lulwo kati tukoze tutya kati nkugambye nina ebizibu byange tekijja kusoboka batuge bangamba wafumbirwa wano nafumbirwa nkugambye omuzungu yankwatira mu train nenfuna olubuto ate we nakomawo olubuto nendwagala nga bwe wali oyitawo saalulaba nali ngenda kulujja mulwali lukyali luto nali ngenda kulujjamu naye nakomawo olubuto nendwagala okwo kuba kufumbirwa maama ye ne wenfumbirwa musango nedda Justin nze njogeddeko bwogezi tuyinza okireka kati Brenda wangi kati ne Haruna amanyi nti wakomawo ogambye eki nti oli ku BTFM ne mukunja mu ndobeso bakuulidde Haruna wakomawo tewamugamba omukyalo omuwulidde nakacwa nnyo zamazeeko ebyewungula obuzibu bwa laavu yonna bwe bantu okukyuka omuntu aba mulungi naye abantu bakyuka mu kumunja anti era ne Katonda bwama yakugamba omugenzi essaawa yonna omukazi akyuka si mukazi yekka n'omusajja akyuka ebintu bya laavu biri mu katemba mungi kati omusajja akimanye nti sente zaayitaawo ate n'omuzungu oli yamufunyisa dde olubuto oba agenda akuliriza omuzungu omuto ate gw'osanyuse busanyuse bizibu anya mama jjala mwe maganjo katooke bannange mukunja omusajja kati waali bannange kasita akitegedde nti omukazi we yakomawo sente zafa bwereere endobeso njiwerezaako sitange Betty Nakabale bwayise sabira ku St. Peters bubajjwe abaana bange Jeromu Solaya Dadi bateeseeko omuntu waba kubeereddeyo n'atuuka n'ottunda ebibye kuba bamina omusajja muwulidde ng'ennaku ayina nnyingi lwaki okumawo ate n'ogenda n'ofumbirwa omuntu omulala kale muddiza obusente bwe kyova olaba bakyabatambuza nnyo n'embwa ku migongo Namirimu Esther webale nnyo Namirimu Esther naye mutuufu omwana muwala yenze mukulu munjogera yendaba ng'atulimbye alina okuba nga alina omusajja yagala nga yagenda amwagadde n'afuna olubuto ne bamuzza kati ng'aliwo eyo omusajja naye ayinza okugamba mbu omuzungu yankwatira mu traini bw'ate olubuto nendwagala alimba haja tiwuno nze nsigadde ndera gikasule obirabye bali batya abaana battu abo ababiri weetuli nnyabo muwulira ensi wetambula eri ku supiidi otuuziza bbawo ebintu bye byonna ate omulingelinge naye ng'olina omulala gweyagala oyo mufumbo muuku oyo mufumbo naye abakyala tweddeko sobola bajja tukonya emitwe sigadde najja tinakonya kabowa nze ngamba agadde kwejjako waba embuto budde teyabalaba bulijjo babalaba leka yafuna ddya ddala yafumbirwa dda ayagadde bbejjako n'emalinda ekawuka